Mugamba mutya mwena bali ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith embasaba mukene maso no jegatako chigenda kuba kirungi nyone ekirala liking a video katona ku hatuze nensonga ya Faith eddagala kiryo tekeddwa okusimba ewaka eddagala lyotekeddwa okusimba ewaka oba ejo emiti gyotekeddwa okusimba ewaka ejo omugaso olunaku olwaleero bayitedde omwetango omwetango gwego bwe gutuwe gufaanana omwetango ogu mulungi nnyo ogusimba ewaka ekyo nkibabuulira olw'ensonga tegulina amakulu gulina omugaso mukulu nnyo obeerenga ogusimba ewaka ate era ogukuume gube nga tegutemebwa kijja kuba kirungi nnyo omwetango omwetango ogulimu ebika gulina famire yaagwo mu Uganda tulina mulwaza gwa minundi ng'esatu oba ebiri naye nga tutunuulira ogwo ojja kusanga omulala nga gulina obukoola butono naye guno gulina ebikoola binene nga bw'obiraba guba n'obukoola obunene wamu n'obutonotono naye ojja kusanga omulala nga gulina obukoola butono nnyo era nagwo guba mwetango teguba na buzibu gukola kye kimu naye tutunuulire guno tutunuulire guno kuba gwe gusinga obungi mu bantu omwetango ogwo mulungi nnyo naddala ng'ogulina ewaka gulina emigaso egy'enjawulo nnyo nnyo nekadde ekyo nkibabuulire mwe abali ku channel yaffe eno eyitibwa chaiti ekisookera ddala omwetango bw'obeera ogulina ewaka omugaso ogusooka omwetango ogwo osobola ogukozesa tukeze ng'obadde ovaako nga mu loogi ng'eyo oba ova mu kkomera nga badde bakusibye mu kkomera ne bakuta oteekeddwa okunaaba ku ddagala naye eddagala lyoteekeddwa okunaaba lina kubeera okumpimpi nga si lyakunoonya kitegeera kuba olina oddinaaba nga tonnayingira mu nnyumba kati olina okufuna omwetango ogwo n'oguteeka mu bbaafu n'ofuna ebbombo n'ofuna n'akambula n'obiyengera wamu n'ofuna wudde ebbali bbali n'onaaba gw'abeera ava mu kkomera omwetango ogwo mulungi nnyo okuggyako ebyo ebisiraani singa oba ogasema eddagala eryo lyenkugambye kitegedde era gw'ava mu kkomera engoye z'ojjiddemu ozireka eyo gy'onaabidde ne bakuwa engoye endala z'olina okwambala omwetango ky'obalaba nti mukulu nnyo guteekeddwa kubeera waka kitegedde by'olina okusimba ewaka byenkulaga tutunuulira omwetango ekintu ekirala singa obeera olina amabwa mu kamwa ng'owulira olina amabwa mu kamwa oba mu mimiro nga tosobola kumira bulungi kintu n'amalusu gennyini ng'owulira gakkosa ng'olina amabwa ku mimiro oba mu kamwa osobola okuddira omwetango ogwo gwennyini nnyini oguyengera mu ngalo n'oguyenga n'oguyenga n'ogattamu omunnyu nga mutini oteekamu otunnyu nga tutini n'obeera ng'ogaaya ogugaayiza mu kamwa n'obeera ng'omira amazzi ago agavudde mu mwetango ogwo ng'ogaseemu omunnyu ojja kubawona bulungi nnyo amabwa ago agabeera ku mubiro wamu ne mu kamwa mulungi nnyo mu kujjanjaba amabwa ago ekintu ekirala omwana ng'abadde asobye omwana n'afuna obusobyo ofuna omwetango ogwo ofuna omwetango n'ofuna n'eggi eggi lyennyini eggi ly'enkoko omwetango oguyengera mu bbaafu bulungi nnyo n'ofuna eggi ly'enkoko n'olikubiramu n'obitabula n'obiyenga bulungi nnyo n'obeera ng'onaaza omwana oyo abeera asobye aba afunye obusobyo abeera ajja kuteera bulungi nnyo ky'obulaba nti omwetango mukulu nnyo mulungi nnyo obeere ng'ogusimba ewaka ku lusebenju oba emabbali w'oluggya lwo oba mu kompaawundi kijja kuba kikuyamba bulungi nnyo omwetango ddagala ate gwa mugaso ekintu ekirala gw'abeera ava mu bwenzi omuntu yenna buli w'ogenda mu bwenzi ng'ewaka oli mufumbo olinayo omukyala n'omwana naddala omwana oyo ng'akyayonka tannamera mannyo ng'omwana akyali muto omwana oyo buli w'ova mu bwenzi nga tonnayingira mu nnyumba yo sooka ono gw'omwetango ogwo gweyiseeko mu ngalo omale ogwesiigesiigeko kone ku mubiri just gwe kunyula obukoola ku mwetango ogwo ng'okyali bweru nga bw'olaba ebyo obyesiige mu ngalo bulungi nnyo weesiige omubiri gwonna just ku ngoye weesiige ku ngoye kitegeera oluvannyuma yingira mu nnyumba awo n'okwata ku mwana obeera tujja mmusobya oba ekirala osobola oguyenga mu bbaafu nga guwerera ddala bulungi osobola okuyenga omwetango ogwo n'ogattamu n'akeeyeeyo ke bayita akakumirizi oba mu kategeera akeeyeeyo ako akatera okumera mu luggya emabbali w'oluggya nako kalungi nnyo tujja kuba nkabalaga
olwatunuulira omwetango mulungi nnyo ogusimba ewaka, beera gwe ava mu bwenzi, kijja kuba kikuyamba bulungi nnyo. Okitegeera ekintu ekirala, ekintu ekirala omwetango kye guyambako singa obeera ng'obadde ova kuziika. Tugeze oze kuziika n'ogamba abantu bannange nga kitalo, bannange nga kitalo, webityo n'owetololera mu luggya olwo abaafiiriddwa n'obeera ng'oli mu luggya lwabwe, mu kuvaawo osaanidde okwate ku mwetango ogwo, oguyengere mu ngalo, ogwesiigeko nga tonnavaawo, kugezeko okutangira ebyo bye wandijje mu luggya olwo. Kati n'olwekyo gwe wenna agenze okuziika oteekeddwa okukwata ku mwetango ogwo n'ogwesigako mu ngalo n'ogwesigako ne ku mubiri ng'ovaayo mu kuziika, kijja kuba kirungi nnyo. Kati n'olwekyo omwetango njagadde ngubalage mbalage n'ebyo bye guyamba, mbawaddeko ebyo naye ng'ate waliwo n'ebirala byendeseeyo. N'olwekyo beera nga osimba omwetango ewaka ate gukuume kutunuulira olw'ensonga nti gwa mugaso ng'owemuwulidde kwe bye mbagambye. Bwe kityo bwe kiri, mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mubeere bulungi, mweraba.